Atenderezi bwagulumizibwe ekitaffe Etonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo bogombogo kyewaggula erezaala enkambwe gwaka si gwakuzikira mbalamusizza bakika namwe n'abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo twebaza kitaffe Etonda ne Mama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lwakadde kano ke batuwadde nga tusenvula okubeera nga tukomyawo nga tukomyawo ekitangaala n'obuyinza bwaffe obw'obuzaaliranwa bwaffe nga bwe busika obwo bwe tujja okuva eri abazadde baffe obwo bwe twerabira akaseera kano ke kadde okubeera nga tubujjukira nga Katonda eyeetengeredde oli wa ddembe okubuuza omutima gwo ogutakkaanya na bigambo by'ogenda kubeera ng'owuliriza nkusaba obisuule muguluka weewaawo kansooke tusome ebbaluwa then waliwo bye njagala okubeera nga nsomesaakoko katonotono n'okuba wa brief eya 19 November wabulayo ennaku bbiri kiki kye tusuubira okubeera nga kibeerawoko mu nsi ey'obutalabika weewaawo ebbaluwa ey'olwaleero eva mu bajjajjaffe mbu akakiiko ak'omutendera ag'obwajjajja Ddungu ku mutendera Ogw'Omwenda egenda bw'eti tubalamusaako abaagalwa yeffe ab'akakiiko akwa Sengendo Zobwa Ddungu tuli basanyufu nate okubeerako wamu nammwe tuli basanyufu bansusso okubeera nga tulaba amayengo era amaanyi ago agabakkamu era n'engeri gye mutandise okubeera nga mukozesa amayengo ago mu kutendawo system ennungi ezo ezinaabayamba mu nsi yammwe bangi ku mmwe abazuukufu mugenda mulaba sisitimu zino eziri mu bifo eby'enjawulo nti tezikyakola ku lw'obulungi bwa buli kinnoomu oba ku lw'abangi mu ngeri eno muyagala okubeera nga muteekawo enkola empya ezo ezinaabayamba okubeera nga mukyusa entegeera yammwe tuyagala okubeera nga tubayamba okutegeera engeri omutendera oba ebitonde ebibeera ku mutendera ogw'okutaano webibeera mutegeere nti ng'ebitonde eby'omutendera ogw'omwenda bibeera tebyetaaga nkola zino mubeera temwetaaga byanjigiriza kubanga buli kinnoomu ajja kubeera ng'alina obusobozi okubeera nga afuna buli kyabeera yeetaaga mu ngeri yonna gy'abeera mu kadde konna w'abeera akyetaagirira nga tewaliwo kkomo ly'emyaka nga teweetaagisa kompyuta oba tekinologiya oba internet connections zammwe ojja kubeera nga weetaaga kubeera nga odownloadinga ebyo by'obeera weetaaga okuva mu ntegeera yo eya waggulu mu bwongo bwo tojja kwetaaga enkola ey'obusuubuzi kubanga w'onaatuuka ku mutendera guno buli ky'onaabeera weetaaga ojja kukozesanga mayengo okukiteekawo mu ngeri eno
obeera tojja kwetaaga kukyusa oba exchange yonna ey'obuuma bwammwe bwe mumanyidde mu ngeri yonna. Kye tubasaba, temugezaako kubeera nga mukozesa entegeera yammwe kati gye mukyayina eyina ekkomo okuteebereza engeri nga we kinaaba. Nziramu. Tubasaba muleme kubeera nga mukozesa engeri nga mukozesa entegeera yammwe kati gye muyina eyina ekkomo engeri nga we kinaaba. Kubanga we munaakozesa entegeera gye mukyayina akaseera kano egenda kubeera ng'ebateekako ekkomo. Ekirala, mugenda kubeera nga temwetaaga gavumenti, kubanga mujja kubeera nga mwefuga. Mujja kubeera nga temwetaaga nsalosalo, kubanga mujja kubeera nga temwetaaga gavumenti. Kati abamu mwebuuza, lwaki tubeera tetwetaaga gavumenti? Mujja kubeera nga temwetaaga gavumenti kubanga wajja kubeerawo eddembe. Mu ngeri eno tewajja kubeerawo ntalo. Mujja kubeera nga temwetaaga agreements za byensuubuza oba ebyokusuubula, kubanga buli kimu kijja kubeera nga kigoberera Mayengo kijja kubeera nga kigoberera engeri omuntu w'ali ku Mayengo mu biro bye. Buli kimu kijja kubeerawo okusinziira synchronist oba kyeki, okusinziira ku nteekateeka ey'obutonzi ey'olunaku y'engeri we kijja okuba. Era mujja kwewuunya engeri we mutajja kubeera nga mwetaagisa ebintu ebyo nga mutuuse ku mutendera era nga mufuuse ebitonde eby'omutendera ogw'okutaano. Mu ngeri eno, tubasaba muteeke ebirowoozo byammwe n'omuzinzi mu kubeera ebikula eby'omutendera ogw'okutaano, era musse okuyita munda mummwe Amayengo ag'omutendera ogw'okutaano, musobole okubeera nga muyerula era mutereeze obukulenge bwammwe obukulenge bwammwe bubasobozese okubayamba mu makyusa agagenda maaso, mu kifo ky'okubeera nga muteeka amaanyi gammwe n'okwemulugunya kwammwe eri enkola ezo embofu. Ezo tezimwateekawo okuva edda n'edda. Tubasaba tubategeeze, enkola ezo si mulimu gwammwe. Omulimu gwammwe kwe kukola kummwe munda, kubanga weewali amaanyi gonna. Munda mummwe akaseera kano weewali amaanyi gammwe, weewali ebyo ebigabirizibwa Amayengo gammwe era ebibaawula kw'ebyo eby'emabega bye mubadde nabyo mu bulamu bwammwe bwonna.
So buli kintu temwetaagisa kubeera nga muyita mu bintu oba mu nkola ezo enkalu. Mu nkolagana yammwe ne bajjajja bammwe ku mitendere gya waggulu mujja kubeera nga mwongera okufuna okutegeera n'okumanya buli kadde mu nkola eyo. Naye era kino kisinziira okuva ku mayengo gammwe ne amayengo agawamu aganaabeera gatudde ku Sengendo na Ttimba. Era amayengo ge gagenda okubeera nga gateekawo ensisinkana yammwe naffe. Abo abaagala okubeera nga batusisinkana balina kukola ekyo nga bakozesa amayengo gaabwe. Era abo abanaabeera balina obusobozi n'okubeera nga batuuse ku mayengo ago okusobola okubeera nga batambula ku sengendo ez'enjawulo. Nga tebafuddeeyo wa gye balaga oba gye beetaaga okubeera nga balaga. Naye kyonna kisinziira kuva ku mayengo gammwe. Nate, tuyagala muleme kubeera nga muteeka obudde mu ngeri okudda ate okulowooza ku ebyo bye tubagambye. Nga mulowooza engeri we byonna we binaabeerawo nga temunnaba kubeera nga bibeerawo. Kubanga tubasuubiza era nga tubagamba nti temujja kusobola kufuna busobozi obwo kufuna ngeri we binaabaawo. Kubanga engeri we muli tekisoboka. Kye tubasaba ekisinga obukulu mwerabirire. Eri abo bonna abalina ebirabo mubigabe muyambe bannammwe. Musobola bulungi okuyamba musobola bulungi mu kuyamba mu kwongera entegeera eyawamu ku sengendo. Temuyina kubeera nga mweraliikirira kwani akola kino n'ani atakola. Temuyina kubeera nga mudda awo nga musuubiriza ani atonda ebyo era atonda obulamu bwammwe. Kubanga ekituufu tewali wa bitonda, ye mmwe mutonda obulamu bwammwe munda mummwe. Mu ngeri eno mujja kubeera nga mubeera mu bulamu obw'obwannaggwano nga mweyongera okubeera nga mutambula okweyongera mu maaso okuva ku ddaala erimu okudda ku ddaala eddala paka we munaayingira mu mutendera ogw'okutaano mu kweyubula kwammwe. Atenderezibwe, agulumizibwe, owekitaffe Ttonda ne maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo weewaawo. Bwewo obubaka okuva eri bajjajjaffe era bagambye wano yeffe bajjajja yeffe ab'akakiiko ak'omutendera Ogw'Omwenda akafuga sengendo ez'Obwaddungu. Tuli basanyufu nate okuwuliziganyako wamu nammwe weewaawo. Mbadde njagala kuyogerakokko ku nsonga eya 19. Bajjajjaffe batugambye nti ekigenda okubeerawo munaku bbiri kibeerawo buli luvannyuma lwa myaka 5. Buli luvannyuma lwa myaka 5 tubeera ne
kyetwandiyise solar eclipse, naye nga solar eclipse eno ebeerawo buli luvannyuma lw'emyaka 5. Mu ngeri eno wagenda kubeerawo olutalo ku mwezi nti vampire oba baganda baffe mu bwekizikiza baakolawo ekyuma ekyo kye nayogerako emabega, kye babadde bakozesa emyoyo gyaffe bakatonda abatudde wano okubeera nga mu kifo ky'okubeera nga tuddayo ewaka nga tuyita mu ddemeezi erya taata Kiwanuka mu bwenjuba, then bayina engeri we baakola ekyuma kino nga kiyaka nnyo era nga kisikiriza nga kishayininga nga kiyina engeri we kyattractinga omwoyo nti mu kifo ky'okubeera nga gugenda mu kkuba eggolokofu eriyita mu njuba, then nga ogenda muli aba vampire ery'omwezi. Mu ngeri eno toddayo waka, then bakulisayo kulinga bulisayo kulinzi n'okomawo n'ozaalibwa nate ku maama Natimba. Mu nsonga eno buli kiseera n'obeera nga tofuna budde kubeera nga oteekateeka olugendo lwo mu bulungi n'okubeera nga oteekateeka engeri gy'ogenda okulwanyisaamu ekizikiza ky'ozze owakimuleetinze okumala ebbanga eri emabega. So y'engeri webaatufuulamu abasibe wano ku maama Natimba. So kana akaseera mu nnaku bbiri bajjajja bagenda kubeera nga bakozesa amaanyi gano kubanga jjukira obutonzi butambulira okusinziira ku biro. Bagenda kubeera nga bakozesa akaseera kano okusobola okubeera nga basaanyaawo mashini eyo ebadde gye babadde bakozesa Yehova okubeera nga tulisayikolinga emyoyo gyaffe okubeera nga tegidda waka okusobola okubeera nga tufuna okwesayirawo kwaffe nga etteeka ly'obutonzi we ligamba. So wagenda kubeerawo olutalo n'amaanyi gano aga alignment oba aga lunar eclipse gagenda kubeera nga gayamba ku bajjajjaffe okubeera nga batereeza n'okusaanyaawo ekyuma kino, naye of which abatonzi baakyo we baali bakitonda baakiteekawo baateekamu bakatonda bannaffe abatudde mu kizikiza abalina okubeera nga basafeguardinga ekyuma ekyo mu ngeri yonna. So bajjajjaffe bagenda kubeera nga bakola mu nkola eno ey'okubeera nga basaanyaawo ekyuma kino. Batugambye nti ffenna ababeera beetaaga okubeera nga tubeera nga twegatta wamu mu nkola eno kwe kubeera nga oba ogenda okwebaka lowooza ku mwezi. Lowooza ku mwezi, laba nga olinganga atambulira ku mwezi nga tonnaba kwebaka. Mu ngeri eno okufumiitirizaako n'okulowoozaako ng'olinganga atambulira ku mwezi kigenda kubeera nga kikuwa password egenda okubeera nga ekutwala owegatte mu lutalo luno. Omwoyo wo omutukuvu w'anaabeera ayagadde yasalawo gwe kennyini yohaya self golaba mu ndabirwamu w'anaabeera ayagadde ajja kubeera nga akuwa ajja kubeera nga akulagako engeri olutalo lwe lunaabeera era engeri ne bajjajja bwe bagenda okubeera nga balwanamu n'amaanyi ne baganda baffe ku sayidi eri ey'ekizikiza. Weewaawo, ekirala batusabye okubeera nga tukola practice gye twayogerako emabega ey'okukyusa naddala abapya okukyusa n'okwata entegeera yo n'ogijja mu bwongo n'ogiteeka ku kitundu kyo eky'omubiri ekirala.
n'obeera ng'ogimonitalingira awo. Mu ngeri eno kijja kuyamba nga omuto eya alwanyisa ettumba oba sisitimu eno enkadde okubeera nga tofugibwa ttumba oba muntegeera. So osobola okukwata entegeera yo n'ofumiitiriza n'olaba nga olaba obwongo bwo obukutte obutadde ku mukono kati n'obeera ng'omonitalinga omukono ogwo okumala ebbanga ly'obeera oyagadde. Mu ngeri eno kijja kuyamba okubeera nga obwongo bwo oggye entegeera yo okuva eri obwongo, kubanga buli kiseera bubeera bukuwa questions ez'amaanyi n'otafuna kusalawo kwa mwanguka ku lw'okweyubula kw'omwoyo gwo nga Katonda eyeetengeredde weewaawo. Ekirala kye njagala okwogerako, waliwo Katonda munnaffe yafunye obubaka, naye njagala kwogera ku kapaati katono aka we yatuukidde nga alaba ali mu nnyanja ng'asitudde omwana ate nga waliwo n'omwana amuvaako emabega, naye waliwo emmotoka eyamuvuddeko ng'etambulira ku mazzi then neyeyongera. We nabadde nerabidde okumubuulira akapaati kano, nabadde ngenda kwebaka bwe nti ne baŋŋamba nzizeeko essimu mumubuulire nti ensonga lwaki bamuyiseeko kaabadde kabonero ak'okuyiga era ke tuyagala tubeere nga tuyigamu naffe. Bajjajjaffe batugamba era nga bakakasa embeera eno nti tewaliiwo kintu kyonna kye bagenda kukolera mutonzi yenna munda okuggyako okukuluŋŋamya. Tolowooza nti ogenda kubeera nga osaba busabi nga tolina kyokola, nga tolina kyokola ki, ng'olowooza nti nno bajjajja be bagenda okubeera nga bajja bakutereeze nga tolina gwe effort gy'otaddemu? Nedda, omulimu guli munda mu ggwe. Era nga we mwawulidde eggulo bajjajja nga batugamba nti nno etteeka ery'okwesalirawo teribakkiriza kubeera nga bayingira mu mubiri gwo bakole gwe ky'obeera olowooza ky'obeera oyagala. Tekisoboka, kubanga ekisooka luno olugendo lulwo, lugendo lwa mwoyo gwo. Okitegeera? Kino kitwale ng'amaka, wokeera ku makya n'okuza omwana, omwana n'ava ewaka n'awasa, togenda kugenda olamule maka ago? Nedda, ky'owakolanga ewaka kumulungamya n'omulaga n'okubeera exemplary, kubanga ekisinga okubeera ekikulu ekisomesa omwana oba Katonda okubeera n'amaka ageeyagaza y'engeri gwenze naawe oba bataata baffe ne bamama baffe engeri gye beeyisaamu. Era ogenda okulaba nti mu bulamu bwaffe engeri gye tuzze tweyisaamu okuva emabega n'emabega tureflecting oba tubeera endabirwamu ebyebyo bye tuzze tulaba mu maka. Okitegeera? Bye tuzze tulaba mu maka. Taata w'abeera nga yali ayisa bulungi maama, era kiri more likely okuggyako mpozzi ensi engeri w'ekyuseemu ne group influence, naye era ogenda okusanga nga omwana era naye w'alikola amaka ajja kubeera nga abeera endabirwamu ey'abazadde be. Abazadde bwe babeera nga baalinga balwana ng'alaba kiri nnomo, naye kijja kumwanguyira nnyo okubeera ng'alwana mu bufumbo bwe kubanga ekyo kye yakula alaba. Kitegeera? So bo babeerawo ng'endabirwamu okubeera nga babeera ekyokulabirako, naffe ffennyini tuyina kubeera kyakulabirako okubeera nga tuyamba ku kwabo ababeera bakula. We batuuka ne beetongola nga wona we mwawulira era nga we tumanyi nti nno kitaffe Tonda ne maama Namugereka
batuwa obwetwaze. Kitegeeza ki nti we tubeera nga tuweredde obwetwaze, tuyina okuyiga engeri we tufugamu ensi yaffe. Ensi yaffe y'ey'omunda. Ey'omunda oyina okubeera nga ebifuga munda obitegeera bulungi nga tunaakutegeera ebyo ebiri wabweru. Abasinga obungi baddokita nga basobola okubeera awo ne bategeera ekiri mu muti ekiri naye ng'amazima tebamanyi kikola mu butuufu bwakyo ekikola omwana w'omuntu munda mu bo. Tebamanyi nti nno embeera ezisinga obungi ka tugambe bubbi, bwenzi, mululu, embeera ezo emizeeji emibi, ebiseera ebibi, ebiseera ebi manya emizeeji emibi, ebiseera bye batamanyi bibeera biviira ddala kuva mu bukulenge bwaffe. Bibeera biviira ddala mu bukulenge bwaffe. Era w'oyiga okubeera nga olongoosa obukulenge bwo obwo bajjajjaffe bwe baayimbanga edda nti maama yatuwa akakulenge obukulenge musanvu, ogenda okusanga nga otandika okufuna engeri gy'olabamu ebintu mu ngeri ya kisajja kikulu. Kubanga lwaki? Nti oyingizza oba oggyeemu ekizikiza ekyo ekitudde mu bukulenge bwo, ng'obukulenge bwo obwo bwe bukola amayengo oba amaanyi agakutambuza nga Katonda n'okukola ku nsala w'oyo eyawamu. Jjukira tuli biological computer. Kati kompyuta eno fe enjawulo eri ku kompyuta eya robot nti esobola okufuna update ng'eva evudde ku mukozi waayo oba ye yagiteekateeka ng'akozesa zeros and ones nga naffe. Naye jjukira yo bagiteekateeka buteesiteesi. Naye ffe enjawulo yaffe era amaanyi gaffe nti yeffe tweteekateeka. Y'ensonga lwaki tetulina kkomo nti ky'obeera oyagala osobola okkituukola ki okkituukako, kasita obeera ng'okiwadde obudde, kasita obeera ng'okiremeddeko, newankubadde kiyinza okubeera ng'okimanyi nga si kya mutendera guno, naye okubeera kwo ng'okimanyi mu mutendera w'ogendera okutuukayo era kibeera kikwanguyira ate okubeera nga okiteekako. Kubanga jjukira obutonzi bukuwa ekyo ky'omanyi. Buli w'ozuula era ne weezuula then nga kitandikawo, kubanga already otandika nakyo okuviira ddala mu butono kye tuyita DNA oba endagamuntu, ndagabutonde bwaffe. Kitegeera buli kimu tutambula nakyo okutuuka ku level ey'omwenda okukola planet. E planet eyo egy'eggi gye muwulira bajjajjaffe oba bajjajja ab'enjawulo abayogera nti nno lyali ggi ettondo, eryo eggi litandikira ddala kuva ku DNA yo. Litandikira ddala kuva ku DNA yo. Then ne lijja ne lizimbagatana ne ku mibiri gyo ogukola obwakatonda bwo. Then w'otuuka ku level eyo then n'otuuka n'ozaala planet. Naye nga buli kimu kiyina akatono kaakyo. Y'ensonga lwaki bajjajjaffe batugamba nti bonna obutonzi bwonna buli munda mu ffe. Tuli kaweke akatono akakola ekyo ekinene. Kitegeera. So nga bakatonda tutegeere nti nno tuyina okukola omulimu gwaffe. Kola omulimu gwo nze naawe. Tuleme kubeera nga tulowooza nti tugenda kutambuza enkola ey'ekikulu ey'amayengo amakadde ag'okubeera nga buli kiseera tugenda kubeera nga tusabiriza. Gwe okoza amaka buli kiseera oddayo mu bazadde bwo kubeera ng'ogamba mukazi wange yakoze bw'ati nkoze ntya, mukazi wange yakoze bw'ati nkoze ntya, maama mukazi yansabye gomesi mugambe ki.
oba omukazi yankoze bwekiti ne bwekiti ne bwekiti, nga gwe teweesalirawo, obeera tonnaba kusajjakula kubeera ng'ofuga amaka go, naawe omukyala obeera tonnaba kusajjakula kubeera kukazi gwalamanya kubeera nga ofuga amaka go, nga n'emmere ogenda kuddayo bazadde bo babeere nga be bagikufumbira. Kitegeera? Ekirala kyenjagala njogereko, nga bakatonda njagala mutegeere nti kino kitukakatako nga buli mutonzi. Tekyetaagisa kubeera nti ogenda kujja ku online osomese nga nze bwe nsomesa. Nedda, naye wayinza okubeerawo nga bakwetoolodde nga beetaaga oba nga bazze ne bakonkona ku nnyumba yo, ennyumba yo bwe bwakatonda bwo, nga baetaaga okutegeera n'okumanya ebyo by'obeera oyiseemu experience, by'oba oyiseemu mu makyusa gano, engeri w'ozze owuliramu kikakatako w'obeera oyagala okule mu nsi ey'omwoyo, okubeera nga ogabana experience yo n'ebyo by'omanya, at least naddala ebyo by'oyiseemu, okubeera ng'obigabanyizaako abalala nabo bakule. Kyekyo bajjajjaffe kye baatugambanga nti mmere ya muwogo. Kitegeera? Ono alya n'ono alya yemmere ekola ki? Yemmere ewooma. Si nkola eno eya kivampaya ey'okulowooza nti omuntu w'obeera ng'omanyi oyina ky'omanyi oyina okukyesikiriza, okukisigaza then n'okikozesa okubeera nga olinnya ku nfeete n'okufuga abalala. Nedda, amagezi muliro. Enkola ey'okulowooza nti nno tujja kubeera nga buli kye tuvumbula tukyesigaliza tubeere nga tukikozesa okufuna obuuma eri abalala, nedda tekikola, tekijja kukola ku mitendera gye tuddako, kubanga obwo bubadde bubuze. Gwe w'obeera ng'otunuulidde ebintu ebisinga obungi wabijja wa? Ogenda okusanga ng'ebirabo byaffe ebisinga byonna obungi byonna biva mu butonzi bwaffe obw'omunda, wabijja wa? Ekitegeeza nti baabutuwa buwi. Tusobola okubeera nga tuzzaawo enkola ey'obwasseruganda, tusobola okubeera nga tuzzaawo obulungi bw'ensi, tusobola okubeera nga tubeera mu nsi ekolera buli kinnoomu. Ekyo kye kyakuleeta nze naawe okusobola okubeera nga tuteekawo enkyukakyuka ey'omuggundu eri maama waffe Natimba ne bakatonda bonna abamutuddemu, kubanga tukisobola. Tukisobola. Naddala mu Afrika, mu Uganda, waliwo ebyalo si bbanga ddene nga babadde bakyayina enkola. Kubanga nzijukire waliwo mwannyinaze wange yanyumya ku kyalo ekimu ekya lw'abaana oba kiri saidi ndowooza z'erwenge eyo, we baabeeranga n'ekizibu ku kyalo nga omuntu alina ekizibu, nga bonna ku kyalo bakuŋŋaana ne basonda ne bawa omuntu onoomu n'abeera ng'amaliriza ekizibu ekyo. Nazze kuno mu Buganda ng'omuntu waafiirwa, omuntu waabeera ne katugambe n'omukolo taspeninga na sente, ab'ekyalo kyennyini be bagenda nga bakola ki? Aleese omuwogo, aleese ki? Naye amazima olunaku olwaleero n'ofiirwa omuntu w'oli munnaku, naye ate n'oteekako n'okubeera nga ne sente ezandibadde zirabirira abamulekwa oba abantu baalese oba abo abakyali mu nnyama, ate nako okakutte okaliikirize ate abazze okubeera nga bakuziikirako. Twatuuka tutya okubeera nga tutuuka ku leveno? Kino kibuuzo kyo gwe naawe. Twatuuka tutya okubeera nga tutuuka ku kino? Omuntu ali mu maziga
naye ekyalo kyonna kyonna kikuŋŋaana kijja ate kirye akatono akandibadde kakola ki mu kifo ky'okubeera nga kubanga edda buli omu eyajjanga mu kufiirwa yakkiriranga mu kisaka n'ajjayo n'ajja n'akaweekera ka muwogo azze n'ettooke n'alireeta azze n'akakupa n'akaleeta then n'emmere n'esigalawo esobola okuyisaawo kubanga jjukira edda mu buwanga bwaffe obwedda omuntu yalina okubeeranga wa at least emyezi ena naddala abaana oba ababeera nga bakwata nnyo kukoya abeera afuuliddwa embeera era ebiseera ebisinga obungi wobeera nga weegendereza emmere yo yennyini ntono yeyabakwatiriza then ne balindirira olumbe era ab'ekyalo be beekolangamu omulimu ne babeera nga baleeta emmere ate era ekola olumbe olunaku olwaleero ogenda kuteekateeka olumbe lubeere nga weeyongera bweyongezi kwennyika okolerera balala kulya si kibi kale naye amazima twatuuka tutya ku nkola eno twatuuka tutya okubeera nga buli kimu tulina kukulembeza nsimbi tweggyamu enkola ey'obwa sseruganda twaggyamu enkola ey'okubeera nga tukolagana ng'abaana ab'endeemu kiki twabaki twabaki kino kibuuzo kye tulina okwebuuza munda tugende munda mu mutima twebuuze lwaki twaseseetuka okuva ku nkola zino lwaki era tukoze tutya okubeera nga tuzzaawo obwesigwa obwo bwe twalina okuva edda kwe kutegeera amaanyi gaffe nti gali munda amaanyi gaffe gatudde mu mutima amaanyi gaffe gatudde mu maanyi agakola obutonzi bwonna nga ge mayengo olina okutegeera obukulenge bwo olina okubeera nga obwoza buli lunaku olina okubeera nga weekuuma buli lunaku olina okubeera nga oyoza amayengo gonna g'obeera osisinkanye ebisiraani ebikola ki olina okubeera nga obyoza si kubeera nga obirindiriza n'ofuulibwa embeera ate ne bibeerawo ne bikola ki ne birinda ate obulamu obuddako kubanga bibeeramu mu DNA omwoyo woguno ye kyakola atereka buli kimu kasasiro ebirungi byonna n'abitereka woofuna ekyombo ekirala n'abifukamu oluusi n'ogabanako ne famire gy'obeera wakola naye contract kyebayite ekika nga newankubadde mwe mulowooza nti ebika mwabitandikawo obutandisi wano nedda biviira ddala kuva mu leve y'emyoyo era nze nga mbagambanga nti ebika ebyo bye tulaba planet namba buli kika ky'olaba mu buganda oba mu mawanga gonna planet namba ndowooza mwagetenze surprise the grow enayogedde ku Sengendo Egypt kati njagala nkutegeeze embogo eyina ekika emmamba eyina ekika bonna abasinga nairo amates bayina planet c ebika ebyo nga wemimulaba planet dino somero gye bagattibwamu okugattaganya planets ez'enjawulo okusobola okubeera nga zikola abaana abaawamu kati waliwo mwannyinaze yambuuzizza ensonga eno naawe oyinza okubeera nga weemulugunya munda mu ggwe nti kati bali ab'embogo beewasaŋŋanamu aa ku mitendera egya waggulu okuva ku planet emu oba ku sengenda emu okugenda okuwasa ku planet ndala layisi kubanga okozesa poto okitegera so ekika eky'embogo kigenda ne kiwasa mu planet endala ne kireeta omukazi era y'ensonga lwaki mulaba
mu bika byaffe, jjajja waffe katuyoge kanjogere ku kyanga ow'embogo agenda mu kika ekirala n'aleeta omukazi ku emuguru. Tekitegeeza nti n'ekika kiri nti kiwambye embogo nedda. Kubanga jjukira kino kifundekwa ekijja kisikirwa okuva ku nteekateeka ey'obujjajjaffe mu nsi ey'emyoyo. Ye yengeri bwekiri, yengeri essomero lino we lyakolebwamu. Funa okutegeera n'okumanya okwo, oleme kutegeera nti nno yemmwe mulina okubeera nga muteekateeka oba yeffe tulina okubeera nga tuteekateeka ebikawe birina okubeera nga bikolebwa. Biviira ddala ku nsibuko yaffe. Embogo eyina ekika. Ffe ng'ab'embogo njagala mbategeeze, tuva planet yaffe etudde mu Cyrus e mwetudde, era mu planet eyo taata waffe ye Kabaka Bulamu, mwakongojerera obutonzi. Waabeera nga tugudde wansi wano mu kizikiza abeera walumbe, naye atuuka naye n'atukuzibwa n'abeera ku mitendera emitukuvu n'abeera Bulamu mu bulamu, naye ng'era mukongozzi. Kati ab'ebika ebirala nammwe munoonyereze ebyammwe, nze mmanyi kyange, kambuulire ku baffe. Weewaawo. Kale byebyo bye mbadde nabyo olunaku olwaleero. Atenderezebwe, agulumizibwe oyo kitaffe Ttonda ne maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Weewaawo. Akume oyo Katonda akutuddemu.